lunaku lwajjo baganda bange twalabye Allah subhanahu wa ta'ala mu aya ya 22 suratu Luqman latugamba nti omuntu alitereza feesi ye nayimirira mustaqiman ku ddiini hanifan nga takoze shiriki yonna neyeeyisa bulungi aliba yeekutte ku muguwa omuki nawunzika nti enkomerero ya buli kintu tugirinde eri Allah kubanga accountability yegenda okuteekebwa mu nkola gye tugenda okusanga bye twakola batubale batusasule ebirungi kirungi ekibi tusaba Allah atusonyiwe tugende situjja kugazya mu byajjo waman kafara omuntu alyeyisa mu ngeri y'ekikafiiri eyo kilasi moneta mumugonderanga yamonitalinga kilasi ya hadishaq waman kafara omuntu talibeera ku ddiini ntuufu makulu nti feesi ye nga tagitadde ku tariqa mustaqim fala yahzunuka kufruhu obujeemu bwe tebukunakuwazanga gwe tereera kuki ku mugendo aganye takunakuwazanga gwe genda bugenzi mu maaso awo waliwo ekyokuyiga omusajja ajja n'abeera nga yeekutte ku ddiini ya Allah n'atunuulira amajolite nga sibe baliko tabitegena kandi naye kankolenga bali lwaki mbeera obwomu abantu bajja kukola ki abazungu bagiyita isolation nti abantu bajja kuboola obeere wekka eyo siina kabeera nzekka abantu bonna bano byebaagala gwe kiserera ku ddiini ali baaganye nga yadde bangi tebakunakuwazanga gwe sigala ngaositikinze kuki ku Allah kyayagala oba kitegerekesa basiraamu ebiseera bisinga obungi abantu abasinga wama kaana aktharuhum mu'minin abantu abasinga obungi tebakkiriza omukkiriza neyesanga ngaali matigga obeera ku kyalo nga gweka gwotema empale obeera ku kyalo nga gweka gweniikirivu gwe ku kyalo kati naye kankolenga bannange Allah tyagaa nti gwe sigala ku kyaffe abaawukanye kababeebe bangi tebakunakuwaza kyasaye bwatusomedde hadisi abamu gyewulidde bannange ti omusajja yasaddaakira malaaya naye abatatuyigiriza ebirimu nti omuntu wone bwaba malaaya mukole ki musembeze wano mu basiraamu mmwe mwanenza okusembeza mwenyina nga malaaya kakakafuwala tokyambera mu maaso ga muyine obusiraamu obusungu bw'obusiraamu bamwabujjawa ebiseera ebisinga obungi ntya nnyo omuntu alina imaani nga tamanyi wallahi alazim omuntu alina imaani nga tamanyi wabulabe ebintu ye nga abikola eddiini y'obusiraamu yeetaaga bwegendereza terimu mpisa mbi nga bwe twagambye eggulu terimu kuvuma bantu kobere ngaolina imaani efaanana etya tolinayo hadisi gyoyinza tuleetera nga nabbi avuma omuntu mayi kirabe niye muvumagana buli lunaku kiki imaani zirimu Qur'ani yino Allah yavumaani yaleeta obusiraamu ng'abantu si basiraamu bonna naga abasiraamu abantu yavumaani nabbi yavumaani naye gwe olufuna ku busiraamu nalabodaba wallahi billahi tosaalangako era mukakasa tulina musiraamu jjati gwe tugera jinga lwaki jjana siiyo lwaki ogikumamu abantu wenamu poloti mmeka zogenda ogaba abantu muleke beyagalye mu ddiini yaabwe nyinza okuba nga ndi munafu mu kyolabye naye ng'ate nkusinga mu kirala embeera ey'abasiraamu mwegirina naddala abavubuka imaani egera neetikka buli mukuwulabye auzubillahi minashaitan rajim bameka abadda ku mugendo ne batereera ku busiraamu olw'empisa za nabbi ennungi bajjajjaffe batunyumiza abantu basiraamukanga bano ba haji ishaaka batunyumiza abantu basiraamukanga si lwa nsonga ndala si buyivu olw'empisa z'abasiraamu ze baakolanga ki zebaali
Allah agaye nti akafuwadde takunakuwaza ate gwe sigala ng'omukolako ddaawa mukwane mukoleko ddaawa abo auzubillahi zo mbizi embwa zetwagala zireke zifuuke ente naye onoogifuula otya ente olina ogiyisa mu lulimi oluki Allah agamba nti ilaina gye tuli marji'uhum yewali obuddo bwabwe fanunabbi'uhum tuli bannyonnyola akawunvu n'akagga bima amilu okusinzira abantu bye bakolaki wano mu Uganda muyina imaani mu butuufu ezimu nga zibakozesa ebitali bituufu wano ewaffe mu Uganda obusiraamu bwa Uganda obutali busome imaani eyo y'ettuntu mukimanyi nti okunywa omwenge n'obwenzi ki ekisinga obuzito bwenzi obusiraamu bulina engeri gye bupimamu ebintu naye ng'obwongo bwaffe mu Uganda nawo bupima bulala omusiraamu bw'anywa omwenge temumuziika naye bw'ayenda ng'abaana 7 tewali abuuza bwe babuuza obusiraamu obwenzi n'omwenge ki ekisinga obwenzi balagira kumukola ki ekibonerezo kye kikulaga weiti yaki yekibi omulenzi bamugamba kumutta omunywa omwenge kumukuba kibooko naye gwe bwetunula omunywa omwenge kandi wallahi tetuyinza kumuziika si bwe kiri imaani eyo ekitumbaavu eyo I'm very sorry to say olaba nti olina imaani waliwo omuntu yankubira ejuzi essimu n'agamba abantu obusiraamu babusoma batya infact nali bawulira nga bakayana ku ssimu naye nze ebiseera ebisinga obungi omuntu bwe muwulira nga simusobole mugamba kyo sikimanyi mba nindi nesija kumusobola n'agamba seeka nti omuntu bw'abeera ne malaaya ye mu Ramadhaani musajja abuuza vubuka naye nga si misana alamulwa atya agisaakaasa mulimu ebibuuzo nawe akasiramu bakaya nambawulira bagiyita boyfriend ne girlfriend kati bwe namwanukula nga bwe namwanukula banne tebamatira bayitawo akabanga lw'omuwala akuba essimu balina discussion zaabwe nakaseka nasomera ku biraayo kyesimu nyabo omuntu bw'alabagana batusomesa omuntu kwegamba ambuulira biraali olw'okuba ndi mityana alaba nga sijja kukisobola ki anchalinjinga fe ku biraali batusomesa yobulono bukazi bwatu bugendayo ku biraali bugende buyige bwasomere no mu luzungu fe ku biraali batusomesa kyo omuntu bw'alabagana ne mukyala we ekiro asiba emyezi 2 konze ddamu okubira esseeka essimu nze sijja kukisobola nalabanga teyategeera kubira seeka oyo yakusomesa nti abaatugamba abo abakuŋŋaanye abakubuulira oddemu babuuza ekibuuzo ekyo naye kinnemye ndaba sijja kusobola kuba ndaba eddala ng'ayuwala naye nga balina discussion zaabwe byebizibu no bye tubeerako noli omuntu ng'abuuza ekibuuzo tuli mu Ramadhaani batawaanya tinyina mukazi wayengera kumuwa Ramadhaani ze omukazi wo bamuwowa kati mutawaana mwagala kuwoowa abakazi bammwe balika bafumba naye bagenda mwagala mubawoowe tugende tuba tubagamumakusuwemu tujja kubannyonnyola fannabbihum bima amilu abantu banaatuuka mu maaso ga Allah accountability zitambule tubannyonnyola akawunvu n'akagga kino bwe kyali wali oteekwa kikikola bwe kino wakola bulungi weebale Allah agamba Allah alimun Allah amanyi nnyo bidhaati sudur ebiri mu bifuba fil haqiqa waliwo ebintu ebikubeera mu kifuba notasobola kubyexposing eri bantu naye nga Allah abimanyi atya oyinza okuba nga wavudde wano tuva kapiira kasingo naani naye nga ekyakutotoyekolaki kubba ssimu naye nga tobabuulidde banno nti abeange nti nze nyenzi kuleta masimu
ye Allah amanye ekyakututte era ne mission zo ne simwe zibeera akimanyi ekyakututte era ye Allah asasula ki asasula nniya innamal a'mal binniya kati gwa Allah amanye ekikutuuzizza wano bw'obanga ekikutuuzizza wano ozze kusoma bajja kusasula nniya bw'obanga ekikutuuzizza wano olina gw'olinda baada al-isha naye ate era osome nniya zo ziri ezi era bazombi bajja zisasula tekigaana nniya kuba bbiri mu kifuba wateekamu nkima sagafumba buli mwalina eddoboozi erimunyumira kakati enniya tezigaana kuba mmeka Allah yatukkiriza kugenda okukola hijja natukkiriza ate mu hijja okusuubuliramu enniya ne ziba mmeka bbiri nga oyinza okuva wano sheekh n'ogenda ku dduwa nekikututte ogenza okusoma edduwa n'okulya emmere ziyinza okutuukira ziyinza obutatuukira edduwa n'ogimala haji n'abaga nti abange nti enjala nnyingi nga seekawagayi nafumbye katogo enniya zo emu eyise emu ekoze eki ekuyerongo namba naye akatogo tebakalya ku dduwa basiraamu lwaki mwine engeri gye mwakkaanya mukasirise nga temwogedde nti waliwo emmere eteeka okuba kuki ku dduwa winagana bannange nafumbye obujanjalo ate tetulya butto ennaku zino bamutugaana saataddemu butto saakulwaza abantu hadisi egamba la darara wala dirara teweekolako kabi tukakolera banno noka bana mwenge mwetensani aji saako ejirya bemba muvuga eggaali nga muddayo mugamba tumazzemu akatinko kitukoze sitirabangako kirungi nnyo omuntu okolaba nti kibatadabangako naye nga tesi kibi naam Allah amanyi ebiri mu bifuba byaffe Allah agamba nti numatiuhum tujja kubawa akaseera batibe qalilan ne kajja kuba kaki abajeemu baaliko abajeemu mubaleke numatiuhum qalilan ozungu bakita respite bajja kuwayo akaseera bakulindirizeyo akaseera weeyagalemu oleke kuviiramu awo mu bujeemu bwo okola eki mwenge nywa bakazi kyakala banga tebakwata Allah ayina akatwa ketugaye tebayita respite nakuleka nakuwa akaseera nobba ogusoose ne batakwata nobba ogwokubiri nezo nozya ne ziggwawo nobba ogwokusatu naye lwogenze nagamba ekimirundi gimala ababoda bosse bamala owezeza musanvu oba omunaana bakwoke bamala ojja kuvunaanibwa bali bakumala abo Allah agamba nti numatiuhum qalilan tujja kubaleka abajeemu bacakalemu akaseera kati gwe bw'otalabanga muntu ng'acakala noga naye seekaffe Allah ng'abatali basiraamu bali bwe bati naye ate ffe nga tuli bwe tuti Allah yakyeyama nti numatiuhum qalilan akaseera tugenda kubawa kaki katono beyagali mubaleke bali laifu yaabwe abakazi bonna bwereere baba balagawa singa nno yali hijja singa abakazi abakoze hijja basinga abasajja abakazi bwereere baba balagawa wambyazi matiuhum qalilan tujja kubawayo akaseera ak'essanyu beeyagale omuwala abeeraawo nga ayina ebbeere liringa ebakkedo qalilan liyimirira kumala bbanga ki naye wayitawo emyezi ogenda odirabanga ali kanyuga eno mu mbiriizo omwana gyaliyongera qalilan asibe kabina kaveeyo bakayita kaboga kati abavubuka asibe akaboga qalilan wayitewo emyaka ng'akaali akaboga kanyeenya nga kaveera Allah agamba nti thumma oluvannyuma lw'akaseera nga life gye tubawadde emala natarruhum ila adhabin ghalid tujja kubawalaawala tubatwala awali ekibonerezo sinziggo wali okirabyeko Allah bawazeewaze bafire lutaya baalya laifu buli muntu n'abeegomba ne watuuka akaseera nga kaliira eweddeko natarruhum netandika okubawalaawala ng'ennyama bwegenda yeewalakata ila adhabin ne batuuka ku kibonerezo ghalid tebayita ki
yedda twasomanga naqsu mughallada yali tegeeza ati Allah kyayise ekizito kiba kifaananyi situjaggazibwa n'oludde wala in sa'altahum abajeemu singa obabuuza man khalaqa as-samawati wal arda ani yakola eggulu naki n'ensi mwabisangawo naye ani yabikola jjajjammwe ekigwe mumanyi Haji Kaweesa Haji Ishaq mwabatusookawo babagamba ani yakola eggulu n'ensi bakitamu ani yatemamu ebikata ezo ensozi zetulaba yalina enkumbi ng'agenda atema n'ateekamu ennyanja n'ateekamu ebibira n'ateekamu ebisolo ani yagenda asimba ebintu ebyo eggulu n'ensi ani yawanikayo amataala Allah atalinginga buli kitonde ani yakola eggulu n'ensi singa obuuzizza abantu bajja kugamba batya la yakulunna Allah bajja kuddamu naffe twabisangawo naye twali tetumanyi yabitonda n'atuma nabbi omubaka atutegeeze tibye mwasangawo yabitonda bamuyitaani n'abagamba kulil hamdu bagambe beebaze kulil hamdulillah bagambe ku kigambo ekigamba ki ekitegeeza ki bwebaza amazzi basena negaggwawo ebisolo birya bali ebisolo bakola batya kulil hamdulillah abantu mubagambe bwe baba bamaze okukkiriza confess ne bakiteeka mu mitima gyabwe ne bakikkiriza ekyo nti Allah ye yatonda ensi mugaye bamwebaze twebaze ku Allah nti alhamdulillah ala kulli hal mugamba alhamdulillah oyinza okuba omaze emyezi 3 nga tokyogerangako neyokuyamba n'okyogera leero netusanga ebintu byonna facilitated ennyanja weeziri tulya ebyennyanja tebiriiko afuuyira sene ne zifubutuka nabaga ati waliyo abanjiziva ne tulya emiyembe kati givuluuja simu mwateekamu sukaali mutakamu bwonyika mulimu sukaali naye sukaali w'ekikajjo si yewaffe ne si yew'omuyembe kyokka ate byonna makula ziringa ejjiiko ze baatabula nga bapima mpime ani alya sukaali w'omuyembe n'agamba ono akaaye nnyo ebya Allah tebiriiko overdose naye bwe mwetabulira sukaali oganda aba bw'otaddemu ono yenna ate muntu eby'abantu biriko mistakes ebya Allah olya normally bifitinga n'obulamu bwo bweyagala bikaawa mwebiri ebiwooma mwebiri biri mu ttaka bw'okebera mu ttaka tobiraba ani yali anywedde ettaka n'agamba wano wali ekikajjo wansi ti njagala kuliyoolawo tulikyeke mu kyayi ndabe obata kisoboka Allah yamanyi bwabigatta ne bifuluma nga bikaawa ne bifuluma nga biwooma ne bifuluma nga byokya kamulali akaawa oba ayokya akaawa ono yalina embeerazi tawooma ate takaawa ali awo byonna nga babyagala mu bubiri biinayo emirimu naye kubugirawo nti oyagala kulya ki soda akaawa n'awooma ani asooka okuggwawo abantu bakwata Allah mistake bino bikaawa bizzeeyo Allah ayagala ebikaawa bibalansinge nebikola ki kufenna wiiki eno ani yanyweddeyo ekikaawa ng'akinywa kubalansinga nga Allah byabalansinga ku nsi nti walina okubeerawo kino na kino negative ne positive birina okubeerawo negative bwebeerawo byokka tesobola bulamu tebusobola kutambula wateeka okubawo negative neki ne positive kati bwebyalanga ebiramu bwonna buli kyotunulako Allah yakikola ebiri mu ggulu biri mu bbanga ebiri mu ttaka ebiri wansi alhamdulillah mugambye nti ki nabbi yatuyigiriza subhanallah bwe tumala okulya tugamba alhamdulillah bwe tumala okwebaka gamba alhamdulillah bw'omala okukira gamba alhamdulillah naye ekigambo ekyo basiraamu tekyogerekeka era Allah yagamba nti nno wa qalilu min ibadiya mu baddu bange bwe mbazaayaza abeebaze ennyo akagambo shakuru kaliko nnyo abeebaze ennyo sibalaba lwaki tabalaba infact ekituufu wallahi alazim omuntu okukwebaza kisinziira ku ki kyakoze eki oli bwakuwa siringi 2 ogamba otya naye nammwe kati ngenda kugulamu ki naye bwakuwa ekizike alhamdulillahi rabbil alamin Allah akutwala Makka naki owulya n'alhamdu temala eteekwa okugendako obuki
obwekinnansi ewere. So nga ate Allah ayagala ekigambo kitono nnyo, alhamdulillah. Onywedde mazzi alhamdulillah. Wallahi waliyo gwe bagateera ku jiiko n'atagamalaako. Taliyo ne bateekayo amata ku jiiko n'atamalamu kikopo. N'amalamalamu ekikopo si ayogera alhamdu. Abamujjanjaba be bagamba abazze okuba olaba walhamdulillah rabbil alamin era anywedde ekikopo kiramba. Naye nga alhamdu si yiyo wabula y'abaana abasanyuse. Temujjanjabanga ku balwadde. Mulinde ababajjanjaba babuli abazze obbalaba alhamdu bajogere nga gwosirise. Allah agamba nti mugambeeko alhamdulillah. Bal wabula aktharuhum la ya'lamun. Abasinga obungi nibo babulya tebajja kubitegeera. La ya'lamun tebabitegeera tebamanyi. Balaba bintu baliwo okulya na kunywa. Ennaku zino TV yange eggulu lyagikuba bannange. Naye mbandiika eyo waliwo omuntu omu mwe muyizi amanyi nti ebye TV binyumira. Oba baza ogikola Sheikh simanyi ya rabbi. Kubanze TV njitwala lesson namba. Oli yanga nti Sheikh alimu mwana muyizi. Ku TV kwoli konze muneesiriiko osubiddwa kuliko empaka z'okulya chapati. Bani abali bazirya sazira bulungi bakazi yesembabu yali ammeka asa baba leeta kulya competition za Qur'an tebaliyo. Mujje musome Qur'an za mpaka tebali. Mujje mulye chapati. Kati ulya byaki byokutta. Baba leeta kulya kukola mpaka za mmere na chapati. Nilita ya soda. Astaghfirullah. Bwe mulimu gwabale wakabayisa. Abantu bavudde ku byabaleetesa. Juzi mwabadde ku bikonde buli mwakuba munne temwebatse. Kati muze ku chapati. Tuliza amagisa. Ngagenda kuziteeka mu lubutuji. Kale awakanira esatu at least aliemu n'ekitundu. Naye afiira ki? Mbwayagala akola eki? Record nabakya. Waliwo emirimu gye baatuleetera okulya nga si emu ku nsonga. Wakulil alhamdulillah. Abantu koolidde gamba alhamdulillah waliwo atakyalya. Bw'oba otambudde alhamdulillah ozzeeyo eka. Bw'oba ogi alhamdulillah Allah naye aganta abanneebazanga batono. Ne shayitaani yaweeranga ebeeri Allah. Wala tajidu aktharahum shakirin. Abasinga obungi nkulayirira ngenda bagana okwebaza. Nkimanyi njagala nnyo okwebaza. Lillahi ma fi samawati wal ard. Allah yalina obuyinza n'obufuzi bw'eggulu n'ensi. Nga bwe nagamba jjo ti ffenna tuli property zaani yatulinako obuyinza nga bwolina obuyinza ku property eyo. Sente zo ne bwe ziba nnyingi si za bbeeyi n'oziga nti leero ngenda kubatambuliza mu kaveera teziyinza ggaana. Mugendera mu mpale teziyinza ggaana. Ngenda kubassa mu mutto gwa mmotoka mbatuuleko teziyinza ggaana. Tiziyo property. Ne Allah waddembe okukola nga bw'oli property ye kyakola ki? Yaga nti gwe ojagaladde nnyo nti amagulu abiri njagala bagatemeko. Aga wiiki eno tojja kuba nako. Nalagira omuteeke w'embeera agatemweko. Ogera okujagira nti alhamdulillah obulamu abusigazza naye bamutemyeko ki? Yali afudde. Batali kukwetandika ali ahadisi. Yali afudde bw'akola ki? Okola otya? Weebalizaawo awo era kale. Era kale ng'olina bisambi byereere nga bya nkoko. Kati olina amagulu abiri tosobola geebaza. Naye laba abantu be bakwebalizaako nti kasita tofudde naye anaatambulira mu kagaali. Bakwebalizaako bano kasita obulamu obusigazza onootambulira mu kagaali. Tunaagula akagaali. Subhanallah. Allah aganje ebiri mu ggulu ne mu nsi byange mbikola kyenjagala. Inna Allaha huwa al-ghaniyyu. Bwe munaagaana okwebaza Allah ye muki? Ekigamba alhamdulillah bwe kinaabalimu okufulumya ekitegeeza nti mwesiimye ebyembawa ne byembakolera. Allah agambye nti huwa al-ghaniyyu teyeeguya mugagga ekimala. Ebimwebaza biki? Bingi. Alhamidu yeebazibwa nnyo. Alhamdu ebimwebaza bingi ng'oggyeko abantu mwe mulekeeyo. Allah agaera yalamu nti bategeera baleke. Naye waliwo Katonda byatonda nga byo birina okumwebaza ku lwampaka. Ku makya n'owulira enkoko nga yaziina alhamdulillah bukedde. Oga eyo nneekuze.
ekuza oba otegeeza kyekiddirira. What next? Olowoleza mu kulya eri mu swala. Biseera by'eswala eri kwazina eri kwazikaali gw'olowoleza mu kulya nkyo kyogamba nti nzijukizza nno twali badde tukola ki? Enkoko yazina ssaawa mmeka ku makya? Tusala mmeka subuhi? Gwe n'enkoko ani mugezi? Bakuwadde biraali. Biraali ali wakagga nti muzeeyi ti twebase ffe bukyali kati ziyingidde. Gwe n'obeera ku mbaga naye tukubuulira obudde totwekwasanga tuli mu makaago zukka osaale mu budde obutuufu. Wali ekoko limanga enjuba emaze okuvaayo ebalyandi. Allah agambye walaw anna ma fi l ardi, nti singa bino byonna bye mulaba mu nsi, min shajaratin, buli ekiyitibwa omuti, aleeta nakra lilumumu nga tayawudde muti ki ku muti, buli kye bayita omuti. Abedda fe twakulira peeni baasongolanga ke bayita akati oluusi ekyoya ky'enkoko ne bakiteeka mu kacupa ka bwino ne bakoza ne bakola ki? Ne bawandiika. Ndowooza yabiraba kuuyo fe twabisanga nga bakadde baffe babiwandiisa. Kalamu nga si nnyingi nga kati. Naye Allah agamba, ayogerera mu mbeera eyo nti singa buli kiri ku nsi ekiyitibwa muti, aklaamun, nga zaali kalaamu, buli muti oguli mu nsi muno nga mwagusongola ne mugukolamu akakalaamu kali ke bagenda okunnyika ki? Mu bwino. Walbaharu, ne ocean ki? Nyanja. Naye olulimi olwaffe lufunda. Waliyo tulina leeke sea ocean. Ocean eba bagiyita batya mu Luganda? Kiri mulaala. Laala kitegeeza kwebaka nti kyebaka nekigwe nekikoma eyo. Ennyanja gagge bayita albahar. Buno bulekisi mu Lwarabu babiyita buhaira. Naye ennyanja Allah agambye nti singa emiti gyonna waaliwo ababazzi abalungi ne nga buli muti bagukozeemu ekkalaamu, zaali badde ekkalaamu meka? Buli muti oguli ku nsi kye bayita ensi nga basongoddemu ekkalaamu ewandiika nga zaali ekkalaamu. Walbaharu, nga waliwo ennyanja kiri mulaala nga ye bwino mwe tugenda okukoza, si kacupa ka bwino. Tufunye emiti tugituumye wali, tuddira buli kati ne tukawandiisa ne kaggwaawo, ne tukwata akalala ne kaggwaawo, naye nga tukoza mu nnyanja. Oba munategeera aya bulungi? Ennyanja eyo nga ocean emu ekalidde, yamudduhu neeyambibwako, min ba'dihi, oluvannyuma lwayo okukalira, sab'atu abhuri, ocean zindala 7. Kati ziri mmeka? 8. Ocean ziri mu dunia wano ez'amaanyi ziri mmeka? Nya? Atlantiki, Pacific, naye ye Allah amanyi nti ziyinza okuwera 8, kubanga natugambye nti ku nsi kuno kuliko singa ennyanja emu ekalira muleeta 7 abalivumbula maaso tumanyi berivumbula ne baleeta 7 ne gweyongera kwemu ng'emaze okukalira ne tutandika kukozesa ezo nnyanja mmeka? 8. Ekalamu zikyaliwo, tukoza tuwandiika. Singa ebyo bye byali bikozesebwa okuwandiika ebigambo bya Katonda, manafidati, tebyaliweddeyo kalimatullah, ebigambo bya Allah. Ennyanja zaali kaliddwe 8 nga wakyaliwo ebyetaaga okuwandiika. Ennimi ky'obuuli awo gikyali, kuba gwe musala kali tunsiba omusala ddamu okumera. Ayagala kutegeeza ki? Inna Allah azizun, tawangulwa wa kitiibwa. Byonna nate ebiri okwabimanyi, naye gwe owandiika endagaano egi ne bakujjukiza twateekako sente mmeka? byonna ebiri omwabimanyi. Twateekako emitwalo
seruganda njagala obeere fair twateekako miliyoni ezi nga tokyabijjukira bya myezi ebyo byonna allah abimanyi subhanallah azizun hakimun allah w'amaanyi allah atugambye ilmu ye byonna byonna ebyo abikulaze nti ennyanja 8 zikalira ng'ebigambo bikyetaagisa bikyaliwo biremeddewo naye ekintu ekyo sirowooza nti obwongo bwo n'obwange oyinza okifumiitiriza okiwulidde naye tokitegedde lwaki tewaliwo ayina jibbi ziyinza kufumiitiriza kintu ekyo kufa baliwo obwongo bwaffe tetusobola kukitegeera naye tukiwulidde kubanga singa waliwo tuseeko kuwamala nga gyogenda okutandika okugezesa otandika okuwandiika wamala yokka kikutwalira emyaka emeka ogimalamu mbagambye mulimbe tusoma mu Qur'ani ng'obwongo bwaffe tebusobola kubiwanirira bizitowa tambeko gyoba okozesa kadomolo oba kidomolo obwongo bwaffe allah atunyumizaako bunyumiza naye nga teri alina kapasite ya bwongo esobola kuwanirira kutegeera kyetwogedde wabula tukisaazisa ne tukiyitako nga yagala okutegeeza ebyo byonna yadde akatonyeze ke baba batonyeza talina kyatamanyi era teyeerabira la ta'khudhuhu sinatun ate tasumagira kugamba nti kano akeerabidde teyeebaka tasumagira naye nkukakasanza akisomye naawe gwe nkisomedde toyina bwongo obusobola kutegeera kifaananyi kyakubi tekisoboka naye ate beesiimye abayinza okukisemberera nga kyagala okukutegeeza nti ebigambo bya Katonda bingi mu bingi yatuwaako bino ebiri mu Qur'ani gy'okutte watammat kalimatu rabbika sidqan eyo mu mbaawo ze yawandiikako ebigambo byebyo by'owulidde ebingi yajja mu bigambo bye samare eneesobola okumalako akhiru zamaani yeeno Qur'an n'agamba eyo aya gibateeremu abana abategeera bajja gitegeera mu bingi byalina bye tugambye yajjamu ebino aba Musa n'abajjiramu ebya Tawrati aba Isa n'abajjiramu ebyenjiri n'agamba nti sigenda kuddayo kussa kitabo ku nsi kino kye kisembyeyo ekisamalayizinze ensi ye constitution esembayo mubajjiremu bino eyo layini gibawo neyo gibawo ziweddeyo nti ebyo bibamala abaayi ebya Katonda byonna bitubirina ebyo bibamala abaabikoze bimumala okuyingira ki kyenjagala bayingire ejjana babeere ku nsi nga bali bulungi bibamala naye nja kubalaga obuyinza bwange ku bisigadde nti waliyo ebisigaddeyo waliwo puroguramu eziri bagenda ne basoma planets eziri mu bbanga eyo ne bagamba ezisinga ensi eno omutwalo omulambo obugazi n'obunene kuliko bitonde ki ebyo tebibakwatako bino byaba ku nsi bibamala ebiri waggulu mu bireke mwali muwulidde aliens abasajja mwali muziwuliddeko ebitonde allah byeyatonda nga si bantu nga biri eyo gye biri yajuji ne maajuji mwali muziwuliddeko ebyo teyabigaziya nnyo yatuulyako obubuulizi nga bw'onoogamba omusajja eka nti nyineeko enkoko nyina naki n'atagaziya nnyo nga mulaba nga Museveni agaa nnunda enkoko Museveni agaa nnunda enkoko obwongo bwo bukugamba ziri mmeka tekitaga bayani nnunda enkoko nnunda ente nkolaki obwongo bulina sipiiri gye bulaba nga yalina kuwulyako buki naye agaa nti eno ye constitution ngiwadde ensi yesembayo ebijja kubamala naye mulaba bitumala twali twetaaga okwongerako naga nti law anzalna hatha alqur'ana qur'ani eyo temuginyooma nti singa nalingi wadde nga njisiza ku lusozi ala jabalin ku mountain ennene nenga nti kati gyengenda okukwasa ejjudde agayinja la ra'aytahu qur'ani eno singa allah gansinga nagiwa olusozi ne tugiteeka ku lusozi obuzito bweyina olw'amaanyi mwali khashi'an nga lutidde lutandise okukankana mutasaddi'an lutandika okumenyekamenyeka naye nga min khashiyatillah
gwe bayinza jjo kusomera n'olinako owuliramu ekitegeeza nti abantu balina emitima Allah yagamba nti giringa ki kalhijara aw ashaddu qaswa waliwo abalina emitima egisinga nyama naye nga gisinga naki era baatuka ne babuuza nti naye Allah alituzzawo n'abaga nti ajja kubazaawo n'abagamba kunu hijaratan mubeerenga mukalubanga ki aw hadidan oba mulinga iron chuma aw khalqan mimma yakbur fi sudurikum oba ekitonde kimulina mwano magezi gammwe oba magezi gali mu kifuba nga gwe kiraba nti kikaluba okusinga n'ekyuma wallahi yagamba atya nja kubazzaawo banaalaba nga otabuzi baguza mataahu yeddi kale ddi ekyo tukikkiriza naye eddi kiri kituza kulasa yakuna kariba bagambe nti obudde bujja kukya bunakyoba tebuki naye byensoma mbakakasa temuyinza kubitegeera naye mubiwulire buwulizi si byangu mubiwulire buwulizi nga basoma mawulire nimuddamu maulana sallallahu bagambye eki nti ffe baatugamba maulana bwawunzika entunnunsinga ku maulana bagamba ti gwe tofaayo gwe genda mu maaso mudigido eno Qur'ani si mudigido ye mabegakaawe buvudde omuntu adde asoma Qur'an naga Allahu akbar bintu si byakusaakanya si kampeyini z'abafuzi Qur'an yakusoma warattilil Qur'ana kijja kulwawo Allah agambye nti ma khalqukum tekuli okubatonda wala ba'thukum wadde okubazzaawo okubazuukiza illa ka nafsin wahidatin okujjako ebbanga lyemmala mu kubatonda mwenna ka nafsin wahidatin ebiseera byentwala byebiseera byenkoleramu ki nafsi emu ate kati ku mulembe guno tukitegeera nnyo lwaki singa ettawuni eno bagiwa yalinga ng'erina swiki emu ebiseera byotwala okoleeza ettaala emu byebiseera byomala era zettakiika zomala okoleeza ettawuni yonna kitegereka kiŋŋamba singa olina ettaala emu ewaka n'olinga agenda kuwa yalinga kibuga kiramba nayo kirina swiki egi akoleeza swiki emu ebiseera byamala amasanyalaze olugenda gagenze bafuweemu emu mulaba kazibu kakemu emu okujaba ne baba gakomyewo Uganda yonna Allah agamba nti nze ebiseera byemmala okubakola mwenna n'okubazzaawo mbanga adiringa n'omwoyo ki gumu mwenna nga bwe kiribeera nti nno kuzuukira sigenda kuyita omwomu kamano zuukuka Haji Saad bakuyita mwalimu yagende si bwe ngenda okukola ka nafsin wahida Allah yagamba atya mu aya emu Allah yagamba nti in hiya illa fa innama hiya zajaratun egenda kubeera swiki egi fa idahum bisahira bonna balyesanga bali kungulu si kuyita muntu Haji Saad bakuyita mujja tugende nga bayita abagenda okulya ddaawo abantu birowooza webute balowooza Allah alituyita bona bonna alibayita atya bonna ne bajjajja nedda sigenda kutwala okubatonda tekinneetaagisa n'okubazzaawo ka nafsin wahida fa innama hiya zajaratun wahida kunyikiswikinga nti bappa fa idahum bisahira bonna nga bali kungulu golowooza basahaba ekintu ekyo bakitegeranga mmwe balaba ku masanyalaze yetala ku mulembe gw'abasahaba nga nnyingi nga zatadoba bayinza zizikiriza omulundi ogumu bagamufuwa ettaala ezo naye kati guno omulembe ogwaffe aligaana okuyingira ejjanaku guno basahaba bali musekerera nnyo tebategeera nga ffe Allah atulaze ebintu basahaba balaba ekintu ekyo kyomuntu oyafedda bamuzza ng'ayogera tebabiraba naye ffe kati bayinza okuddiza Muhammad Ramadhan Allah amusaasire
haji Kifamba Allah amusasira, haji Hussein kitange, haji Kabali ne bamuzza n'ayogera. Basahaba baali babitegeera ebyo ng'oyinza opima nyumza naye tebabitegeera, naye ate bye baategeera byamala okuyingira ejjana. Naye ate tutegedde ebingi kati beetaaga na kusoma mu kibiina, naye ate tebituyambye kuyingira ejjana. Allah agamba nti inna Allah samiyun, Allah awulira, basirun era alaba ate nnyo. Alam tara, abaffe temulaba mmwe, anna Allah yuliju layla fi nnahaari, Allah akola ki? Ayingiza ekiro mu ki? Mu musana. Wa yuliju nnahaara fi llayl, n'ayingiza ekiki? Abamanyi n'abasoma ennaku zino bagamba nti ekiro kisobola okuyingira mu musana, omusana ne guvaawo kiro najja, si bwe kiri? Oluusi kati bwe bunaakya kiro ye n'akola ki? Ekyategeeza nti ekimu kigenda kisendawo kinne wakyo ne kijja. Abamu bagamba nedda nti nakyo kituufu, naye oluusi obudde bw'emisana buyingira mu bw'ekiro, n'olaba ng'omusana guwanvuyo okusinga ku ki? Sekasoyi bw'antu bagamba bannange mwegendereze essaawa kati magaribi obudde bwesise. Kyemutera okiwulira? Obudde obumu oluusi ekiro kisobola okusika ku kinne waakyo. Ate nno eri mu nsi ezitali Uganda balina sama, balina sizoni ziba nnya, kati bo bakifiiringa nnyo. Olaba obudde nga mwebase ebbanga ddene tebukya, naye obudde nga misana muwanvu ate kiro kifunda, bo bakifiiringa, naye ne waffe tetulannyo kifiiringa. Kati Allah subhanahu wa ta'ala nti oluusi osanga nga ekiro kyawanvuyo okusinga ki? Omusana kyayingiddeko mu budde bwakiri. Byonna bituufu. Wasakhara shamsa wal qamara, yatugondeza enjuba n'omwezi, tewali kiva mu position, byonna biweereza ffe. Kullun yajri ila ajalin musamma, buli kimu kiddukira mu biseera byakyo ebiki? Ebigere. Kakati tufunye enjuba egenze, ajalu musamma yakyo eweddeko etumulisa, ate kati tufunye mwezi, ate ne biddiringana. Era edda batugamba nga enjuba egenda kulwana naki? Buli kimu byote bitomeregana. Katukani era enjuba yeekubye. Twalinanga obwongo mu budde obwo. Era okusoma kuno kati bambi abaafiira mu biseera ebyo bagamba enjuba erwana naki? N'omwezi bikubagana. Akaleeta tunulayo wamma byekutte. Abo ne bafiira ku ekyo nga mmwe bwe mukyalina entegeera enkyafu, timusoke bw'asimba mu Wamala n'asimba ne mu Namakondwe, ate bw'omuyitako ayinza okukunywa. N'obuuza yanywani, yali eyo baamutunyumiza. Bw'otuuka gye baamunyumira kandi naffe tumuwulira gyendi okukakana ng'olizzayo. Entegeera abaddugavu bannange, ate mu kyalo gyebiri nga babikkiririza ddala, temuyitawo musoke wuuyo ajja abaana b'essomero ne bagamba mu kibe kiba asimbye wali ajja kubanywa. Akunywa ogenda munda mu ye abanywamu omusaayi. Abasiru Abaganda baseekigirirwa ddala ng'obirabira ddala. Okay, sayansi ayinza okubawo yali afaanana, naye ebisinga obungi wano mu Buganda baatufera buki? To the extent ne batufera ne Katonda nti yeggulu alina nnambi n'ekintu, era muli bazzukulu baani mmwe? Omusajja omusiraamu akyakkiriza ni muzzukulu wa kintu, ate nga omusajja mukulu ng'agisaabu. Ffe bazzukulu ba nnambi ne bazzukulu ba kintu, kintu yaani genda okumulaba ng'azaazizza Allah, baana ba Allah, gulu mukadde wabwe. Naye tonenya yenzikiriza yali ki? Yenzikiriza yaliwo. Abantu mu butonde bwabwe bawammanta Allah, shaitaani nebaguza ekyaliwo. Allah n'agamba nedda, ensi erina okutereera, n'aleeta bannabbi boozeewo obukyafu bwaki, n'abagamba jaa alhaqu, abantu mbagamba amazima gakoze eki? Gajjirawa mu Qur'an. Wazahaka obukyamu bwe mubadde nabwo, musoka anywa omuntu akalira k'omwana simanya bakakola batya,
ebyo byonna musibe bombo ku mutwe ng'abasiba omugwe. Shaitani yakimanya nti Abawarabu basiba emige, kati mwe n'abaguza bombo. Omuge gw'Abawarabu eno waffe bombo, so kyonka omusaga yesibye bombo. Kati n'amaga nti ababeera mu hijja beesiba ki? Ihrame, mwe n'abasiba lubugo. Aleeta ayozaamu duplicate ebya Allah yayozaamu ebiri e Makka beesiba ki? Engoye enjeru bati ng'abalaalo. Bwe muba musumikira omusikamu musiba ki? Eri banywa zamuzamu gwe bakuwandeku. Basahaba balwanyizanga busaale bakuwa ffumu n'otula n'endeku yo zamuzamu n'ihirami lubugo, imaamu n'akutandikako. Eyoza mubiri. Kati bigenda okujja ebyekiwarabu nga baka tulina ebyaffe. Abawarabu bambala bulungi balina naffe twesiba omuge nga tuli ku mikolo. Basibako bombo. Kabombo mubimanyi Sheikh Sulaiman kabombo. Allah ebabbe tubayitako nga basabira ekiro n'emisana. Kabombo kaali ka mwana. Kabombo nange nkoze eki? Musajja mukulu aka nange nkambadde sivira mwawo. Teekako omuge. Jisai mwairo obufere naye katugende mu maaso. Allah bima ta'maluna khabir. Allah byemukola byonna mukenkufu. Amazima gazzi bukyamu mu bugobe mu mayumba gamu. Lero omukyalo omukadde yankyali nga banzibi ababbi bajje wange ne banzibi. Nanga nti seeka nti gwe ekizibu erimu olundinidini lungi nti bajja kweta omuntu akuyambeko nti ku nsonda eri weetaaga w'eccupa. Nze yanyamba baali bantawaanya eccupa ejje omubbi ajje agirinnyeko emuzzeeyo nti bw'ajje wakajja kulaba kibira nange nkata. Ate mmwe muziina eccupa eka nze nkata nkyasobola okukkiriza ekyo nti wateeka wali eccupa ku nsonda ne wano ku nsonda n'eri kapolotika enkonnankabunyi bw'akyambeewo walaba kibira nze nkata. Nange nyinza okukkiriza ekyo ate mwe mubikola babadde bazze basanze ekibira nga kyemezzeewo kitya. Eccupa mbwe amaka gange gafudde ki? Ali mu kibira abutaabutana ku makya omusanga ali omwo. Leero mmwe batubakolera eki ate ye mubikkiriza. Kati buli poloti ya musiraamu atudde wano erimu eccupa eri haji twagirina gwe weesiimye haji katibu mu Kiganda ayinza okuba eccupa. Baddira obuti ne babusibira mulimu mulaga nti giteeke buli wamu. Tasobola butalaba kibira. Nze nkata sisobola. Ebibira bitutawanya abantu banoonya basala mbaawo lwaki totusimbira bibira. Osalengamu busazi. Nesituuka waawe. Naye kakasa nammwe alhamdulillah kul jaa alhaqu amazima gakoze eki? Era sobula nze nyinamu okuwakana nga nze ebintu bingi bya Buganda byesikkaanya bingi. Oli omuziro gwo ojja kubabuka nze ndi enseenene normal comfortable n'abaana bali tebalina mitawaana. Nze ddira era nze ndira nseenene nzimanyi nti kabonero kaki kubanga nti ffe nabagamba wano tulina ku ssente za Uganda kuliko akabonero kuliko engabi. Kati olw'okuba eri ku ssente yafuuka haramu temuli engabi eri ku ssente za Uganda. Nedda kabonero mwe mubabuka era mukikakasa mmwe nga mwaziridde mmwe. Era abantu bangi bazisanga ewange. Waliwo omuntu omu yajja ewange nga nguse kutiya y'enseenene nze ngulira mu kutiya. Kati buno buliwo siyinza kubugula kuba abaana baitu bayinza kubukkuta. Tugula kutiya tuddira kiseenene tulya. Seeka Musa yeddira ndiga kwebbuye tubobbola naye ndiga okukamala. Kati Ramazaani egenda kutuuka naye bwaziyiwa ku ssomero si bwe kiri sheekh ayiwa ate yasala yasiramuka. Kati busiramuka bingi byokola ki? Mwabeddire nti bwe mwagenda okulaba nga tuzirya nnyo ne muweta mwaweterawa ku kikere. Abamu ne beebuzaabuza nti waliwo ente endala. Mwali mugenda okufa ebijanjaalo. Twerya ennyama yaffe akati abajja tulya kenya kati kikere. Eyo obufere bw'ekika ekyo nga nange nzikiriza. Tebalya ku mutima. Ate bwe enkoko abaana ewagisala ewaka bali omutima. Tebalya gwa nte. Ffe ng'Abasiraamu amazima gakola ki? Gajja.
olidde sajja akusiba muyirizi naga nti eyo Yasini njikusibyemu kati abasinga bungi muyina yirizwa gindula baba abaana bafeeka sango bwana b'omusiraamu bonna bukonzi byakabuto bulya bubi akabuto kagudde eri akabina kali gudde eri akagulu buli kamu kafaanana kanne wa kalala ng'imaamu naga nti omwana aliko ebizibu waliwo omwana ge batulaga ku TV nnyina ng'amukozezza kulya ne bamusibamu Yasini seeka ne baseeka tebalina nsonyi n'awandika Yasini n'agikata mu Suratul Bakara n'agiwandika n'agayo emitwalo 2 gisibe bw'oti Yasini ebeera wano ku mutima n'obusanga bwetisse ng'aba etisse entuula eyo mu byalo gy'ebiri obuli awo naawe olina Allah agambye nti dhalika huwa alhaqu dhalika ebyo byonna tubyogera bye twogedde mubiwulidde ekibitwogeza kwe kubategeeza bi anna Allah huwa alhaqu Allah ye mazima ate bino bye tubadde tuliko wa anna ma yad'una min dunihi ebyo bye babadde basinze ebitaliye albatil bufere tukirizaniza ndi bufere ebintu bya Buganda ebisinga obungi nga byanzikiriza buki banesivula buvuzi bintu byamu bufere kabaka bamuzala n'endira wazinda huyo bamuzadde Ssemakokero huyo alina mmeka nolaba omusajja omukulu ng'akkiriza ekyo ate ow'ettoolo bo be bamanyi naye wakuwano bbiri ate ow'ebusoga kyabazinga buli nsi n'obuwanga bwayo olwakuvudde alwakulesa ebbali naye abaffe babaneezi ebintu by'obufere masita yaŋŋamba ono asomesa history wa Afrika ebyobufere bonna bufaanagana obuli e Kenya ne Tanzania ne South Africa bonna bamu jjajja bweyomu be bakkiririzaamu eriira byo byosanga neeno bawukana mu nnimi niye obufere bonna buki kwe tutudde Allah agambye nti obufere bwonna Allah ye mazima kyayogera ge mazima kyaleese ge mazima asanzeewo obufere byonna bye mubadde muliko bwe bisuule bufere wa anna Allah huwa al-aliyyu Allah ye wawaggulu ku buli kye mulowooza al-kabiru omunene teri kinene kiringa ye alam tara tulaba anna al-fulka tugende ku nnyanja amaato temugalaba tajiri fil bahari gaseeyeeza kuki ebyo byonna bi ni'matillah byonna biki liyuriyakum min ayatihi Allah yagala agenda abalaga ebyamagero bibiri ate Allah yatukolera ennyanja nga ziriko ebyo emigaso gyaffe kati mwazikozeemu beach abaana bagwa muli ku Sekukkulo balaba balinga envubu bali bwereere agalinzi gakwata agawala naye nga teriyo yenkana Isaaka balya bulamu bato ennyanja tebazireeta kukoleramu ebyo Allah nga byaga zahara al-fasad fil bar obononefu ku lukalu balumaze kati bayingidde ennyanja mbu bagenda ne wansi mu mazzi ate nammwe mujja kgenda ne bagamba abo abagagga bimulaba abalina ebinene nga biri positive birungi balina ebinene ebiri negative bibi omukyala juzi bamubuuza ekyamusabba muka kasiibukira yagamba ati yagula ebyokoola ewaka nebyagala okunsaddaaka konze nedda kamwesooke niba omulaba ebweru omwegomba ate ewaka ali ku kizibu mukazi we watuukira okukola ebyo abo beebaka MP ne bamutulaga ku TV nze kyekinjagaza TV nzija mu bye mbasomera mumulabako mazina MP ali ku muwala we kwe yeebase omwana akatate yakankozesa emirundi 7 agende mu parliament alina ebyokoola ewaka nze nzirayo eka ne ŋŋamba ti nva zaabuze mwana teyazireese olwo nno saaguze zannemye sente siziina awo nenzannyawo omwana w'emba tatuuse nkyani naye walemeramu okuwa abantu nankati katuwazi waddani wa boda ani gwotamanyi mumpe kyayi sijakayana n'abantu olwo zaabuze amaka batulagire tugazannye mutiikeyo kyayi wanze nenyoli sijja kuwona boda mungu yaboonona bonna bafuuse babbi nze nempitawo siina mmanja neebaka comfortable musajja mugagga asula atudde ebyokola tebimukkiriza kwebaka mumutenda kiyamani w'abagagga mu nsi alina emirembe oyo
n'obuugi bwo ozukuke ekiro osaale, subuhi ekusanga osaale. Abantu babalagira kusaala kiro bali mu byawo ngo yebaka ku muwala we asobola okugenda mu parliament. Mwamulabe kye bamukoze ng'agenze waabwe ku TV yadde alina olukuŋŋaana lwagenze, bamugambye gwe webaka ku muwala we wano tojja kwogererawo kigambo kyonna. Yafune nja kwogera mugamu omusajja omuseegu kakato yayinza okugaana ekisiyaga. Be bagezi bammwe abagenda okubategekera bapalamenti batutegekera ki? Oyo yatutegekera yebaka ku muwala we. Abasajja bagezi muli wano mutudde abasaala mugende mu parliament. Allah agamba atya? Tukomye kuki? Inna fi dhalika la ayatin, mulimu ebyamagero n'ebyokuyiga likulli sabarin shakuri, buli yenna omugumiikiriza asobola okwebaza. Sobola okutunulya naga abantu batambulira ku nnyanja ne batambulizaako, ze natambulirako ku kidyeri nyampa wano ngende kalangala ne niwunya subhanallah. Ekidyeri bakiteekako emmotoka ezeetisse eki embaawo ezitali bbiri nokakigenda okukkayo noga nti abawongerako oyinza okutya n'okuyingirayo. Alaganda abanaagumiikiriza ne mulinnya ekidyeri shakuru mujja kwebaza. Abantu bayitirivu amanda emmotoka ezijjudde ente bw'atabimanyi bagalinya tugende nti banne ekintu kigenda kuggwamu. Mmotoka zeetisse embaawo si bbiri si ssatu si nnya si ttaano ziri kuli. Allah agamba nti bw'onoogumiikiriza n'olinnya swabba tirinnyako shakuru ojja kutuuka weebaza n'ebirala. Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulal, singa amayengo gamala ne gababikka nga galinga agasiikirize. Omanyi ennyanja ziri ennene zitabanguka ne zisitula amayengo ne gakolanga olusozi. Ne gakolanga olusozi, enjuba bw'eba eyaka eri mwe nga temukyasobole no tekyabatuukako olw'obusitufu bwaki. Allah agamba nti singa mbasitulira agayengo ku esheni ziri ennene, agayengo ne bagalaba kadhulali nga galinga agasiikirize, gabataddemu agasiikirize tebakyasobola kulengera gindi. Bakola da'u Allah, bakoowula Allah tuyambe mukhlisina lahu ddiina nga tebakyayinayo kasiiki konna ke bamugattako. Eddiini nga bali kuya Allah yekka. Ndowooza wali otuuseeko ku buzibu. Motoka yabiso baka pikipiki fa bavuga bu pikipiki ne kabiko mupiira wano nga kakutwala wa la ilaha illallah. Otoyiza kugamba tete mukasa kiwanuka tobijjukira byakiwanuka ne mukasa. Bwamala okutuuka kama pikipiki badde nzise pera kwa maaso kabisa n'okwemabeka n'entagala mu motoka nga tekalitejja ne bagamba mukasa akuyambye. Ate abajje biraze obwedde oli kulaayira bwe singa Mungu akutuusa ku musajja obadde oddeeka n'akubalula omuggo ne gukubukala bulungi, oyogera kigambo kyo nkukakasa tosobola kugamba jjajja kiwanuka, tokisobola. Oga Allahu akbar sajja kyekijja ku lulimi mukhlisina lahu ddiin, n'era byonna bijja luvannyuma byawongo. Allah agamba nti falamma najjahum ila albarri, bwe mmala obbasumatusa ne batuuka wa Allah subhanahu wa ta'ala, faminhum muqtasidun, mulimu abasigala ku mulamwa n'akakasa nti Allah ki, ate mulimu abeeryazaamaanya n'abizza bwa mukasa. Wama yajhadu bi ayatina, mulimu omuntu yenna teyasobola kukuba kifuba ku mateeka gaffe illa kulli khattarin kafur, oli yenna mwanyi gwe bayita ataali khattari, omuntu waataali wakabi muwakanyi mujeemu kafuru mukafiri, oyo yasobola okukola ki? Allah agamba ya ayuha nnaasu ttaqu rabbakum, abantu mwalikidde Allah. Yesu twagala tumuliko essomero udde oli kubigweko. Ya ayuha nnaasu abange mu abantu tuli mu injari. Ya ayuha nnaasu abange mu abantu ttaqu rabbakum, muti Allah wammwe, wakhshaw yawman, mutye nnyo n'olunaku. Sipiidi etukoze bubi twaligaziriza. Wakhshaw yawman, mutye olunaku. Lunaku ki? La yajzi walidun an waladihi, omwana lwatagenda kubaako kyagasaani, omuzadde lwatagenda gasa mwana we, wala mauludun, wadde omwana yazaalibwa wajazi n'asobola okubeerako kyagasaani walidihi ku muzadde we, shay'an, kantu konna. Luba lunaku kyolwo
luyinza okuba olw'ekiyama luyinza okuba ekiyama kino nga bakubise omwana akutunulako obutunuzi era nze neewunya abantu tulinda mwana we ali Bulaaya aye kuga nti talina kyayinza kukola agenda kumala ennaku 3 omufu ali awo awunya bamusazeesaze bamuggyemu biki omwana takyayinza akugambye kabe muzadde gwe tulinda abali Bulaaya talina kyagenda kukola kabe mwana talina kyagenda kukola muziike buziizi abaana be tubalinda kati omwana we wajja abadde atukubisa enkuba tusula bweru akola ki sorry daddy ekyo kye tubadde tulinda kale bannange omwana wazze amulabyeko tugende tuziike lwe mulembe kati abaana bali Bulaaya tubalinda Allah agambye olwo lunaku mulutye mwana talina mukasa eri muzadde n'omuzadde talina mukasa eri mwana Allah agambye nti omanye ekizibu bwe kijja tekimanyaki nakugamba wano singa abamilitary bayimirira ku mulyango wali balina gwe baagala abasiraamu buli ali bwali takola ki tavaawo tulina gwe tunoonya mumwe Mungu n'amala tutaddaakira ne gavaako omeme neevaako owulira endabirwamu bwe zaatika abamilitary muyitamu bayite teri ayinza nakubuuza nti akubira kasimu seeka salamu aleikum oluyiseeko odiruyiseeko naye endabirwamu kyezinkoze awo Isaac oyinza omulaba nga atadduka naye obudde bwa bwaddukadde akuyitako obuyiso oyinza omuyita omuvubuka Allah olunaku lumuki inna wa'da Allahi haq endagaano ya Allah yaki fala takurrannakum alhayatu dunya obulamu bw'ensi tebubasiriwaza Allah ulira ekigambo ekyo obulamu bw'ensi tebukola ki n'otuuka okweyita akanyama tagambwako mugagga oli ku kyalo abantu obagobye mu ttaka oyagalawo nte nimunviire nti ogenda kukolerawo ki sebutuba tulibirawo emmere njagalawo mbizzi zange omuntu n'embizi si ekiina valu anyumya ki abantu babajja ku mataka bataddewo bisolo abantu beekubira endulu nti temwogera ettaka lya musajja mumufune gye mulaga batuusa tukuŋŋanyiriza mu jju gye bano baabagoba gindi mubakuŋŋanyiza omugagga yagulayo baagalayo bisolo Allah agambye nti edduniya eno n'otunulya omusajja agoba banne ku ttaka ng'awedde ku mpagala alinayo emyaka 2 mu maaso Allah agambye nti fala takurrannakum alhayatu dunya obulamu bw'ensi tebubasiriwaza mujja genda temusiriwala sente zolina tezikwonoona amaanyi g'olina togakozesa obubi gakube mu buloko zimba omuzikiti tokuba banno bikonde tokalyamu capati ku kusindana mpaka Allah agambye wala yakurrannakum billahi algharur tabasiriwazanga n'abajja ku Allah shaitan buli olabanga osiriwadde nnyo nga Allah omuliwala ng'omanya nti sitaani awe yeekoze eki oseeredde inna allaha indahu Allah ayina gyali ilmu saa yamanyi obudde oli faddi ilmu saa yamanyi essaawa yo ani amanyi essaawa gyalifiramu ku ffe kiro misana waliwo agimanyi yadde profesa ekyo yagambye nze mmanyi nzekka ekyo nakyerekereza ilmu saa okumanya essaawa yaddi ekyo kyange ffenna kati tulya twererejja njogera bino naye Allah amanyi essaawa saawa ki yagimanyi naye mulowooza mu myaka 10 egijja muffe munabulamu afa kweri 10 temuli mayitibwa neziwera kweri ensi eba evuddewo ng'abamu baabasaalira dda kumezeeko ne waliwo enfu eno ega nfudde naye ng'oyogera banange enfudde naye nga tebajja kuleeta jeneza Allah yamanyi ilmu saa emyaka 10 egijja mu be tuli nabo wano nga nange ayogera mulimu be mulaba abatuuse nga nze omukubo mulimu mulaba nze naye akale mu 2 agajja inna allaha indahu ilmu saa Allah yamanyi obudde olifa ku makya abalwa ggulu kiro oba misana sizoni ya nkuba ya nsenene wayunazzilu lghaifa Allah yasaaki yatonyesa enkuba kyova olaba enkuba bwebula
tetugenda ku poliisi DPC tetukyalina mazzi waffe agambye si byange mugende wa RDC ayinza tuyamba naye RDC agamba abasiraamu musaale ate mumulinda ki mwe muntu okyasa omusana musiraamu ebisolo bibatunuulidde akuzza mu bisolo ebisolo bibatunuulidde musaale eyo Allah n'akikola gyetusaale Allahu akbar netonya ono juzi aji yaŋŋamba nti lwaki omusajja lwe twasaala enkuba netonya yakaaba lwaki takaaba alaba ng'ali ku kituufu Allah n'agamba enkuba yange okugissa awo namu mwafunira gaapu ne mugane naffe okugigema kwaffe bwebeera embi ne bafunayo jajja kamida agikunamira egende muzeeyi nti enkuba eri mu kibuyaga amayumba gatandise okugwa mu mpembazzi nga kagitema mu lujja muleete oluyina tulisibe mu kinu sheekh sibe tukola busujju eyo akandi eyitiridde nalaba gyeva bamuzibe babamanyi gyeva nakunamirayo malayika nekam atukulamidde muzeeyi muugule eyo fikira zammwe astagfirullah Allah wa ya'lam ma fil arham Allah yamanyi ebiri mu nabaana bambi nno obwongo bwange obukutegeeza kati ne sikaani esobola okulaba ebiri mu nabaana eyo entegeera ya bulijjo yaba muluka ero siwano Allah amanyi ebiri mu nabaana sikaani byetamanyi sikaani eyinza okukubula emyaka gyonomala rizikiyo Allah byonna abimanyi ng'okyalina mu nabaana wama tadri nafsun teri muntu amanyi maza taksibu gadan enkyagenda kulyaki era empakasa ye yenkya egenda kubeera etya waali amanyi enkya kyagenda okukola bameka bakedde nga balina puroguramu ez'okukola naye ne bakera ku Skynet nga babike nga bamanyi bagenda kusaala yidi nkya n'ennyama bagi mukadde waffe avu mayanji teyafa ku lunaku lwayi basaddaamu akifaamu ngolooza agifaamu kayita alina mmere gy'alinza kulya ku yidi naye tagiina sente azimuddeko alaga nti seri nakusi esobola kumanya maazi atakisibu gada olw'enkya lugenda kutambula lutya mu byenfuna alaga nti wama tadiri nafsun teri muntu amanyi oba mwoyo akozesa nafsu ategeeza muntu teri muntu amanyi bi ayi ardin tamut olifiira ku nsi ki kyalo ki ttaka lyawako olifiira babajjawo ne batwala i Bulaaya nga Allah yamugaira nti togenda kulambula Bulaaya okujjako ng'olwadde n'afiira India n'afiira Japan atulese mukadde waffe Supreme Mufti yawangalya Kampala yafiirawo Tanzania nawe toyinza kumanya olifiirawa ojja kuva wano nga tukusiibudde ogenda Makka ennyonyi egwe mu nnyanja leeke ebannange ndi Red Sea ennyonyi ebadde batwala abalamazi tevuddeemu abalamazi 12 bonna bafudde ne Haji gundi ab'emikyana 7 Red Sea togiwulirangako ne mugongo obwo teriimu kakati ekisolo ekyenyanja ekigenda okulya kirala amazzi gongera okufiiramu malala tomanyi olifiira ku lukalu olifiira ku nnyanja mu bbanga muliro kiki Allah agamba nti ebyo byonna yabyesigaliza inna Allah alimun Allah buli kintu akimanyi nga bikitambula khabirun ate mukenkufu talina kiyetaaga kugamba nti kino kiri kitya oba okirabye otya subhanaka Allahumma nsonyi okuwanvu yako olwokuba nti Ramadani